Sunday twalangiridde nti Independence Night yoweri nnyo naye tetugenda kubeera mu Namboole olw'ensonga ez'okubanga tewaliiwo bulungi mukisa kwetaaya. Namboole tamalirizibwanga officially era tewabeerangawo mukolo gwa kumuhanding over. Twamusaba kubanga twalabanga basambirayo emipiira ne tugamba nedda essaala z'eggwanga katuzitwale mu kisaawe ky'eggwanga era ne batuwa naye obukwakkulizo tebutuganya kufuna kiri kye twagala. Ekimu ku byatusinza okubanga tuyimiriza okugenda mu Namboole mmwe n'abatuwagira mu njiri nga mutuwa essaala nga mutuwa ssente muba mwagala kulaba abantu nga balokoka. Naye Namboole gwe tubadde tufunyeemu wansi tewabeerayo muntu n'oggu. Si wano wokka wasambirwa akapiira nene wansi aweetoolola buli kye bayita wansi tewabeerawo muntu n'omu. Mu butabeerawo muntu n'omu ate ne tubanga era wadde abantu tebaliiyo ate tetusimbayo tawa eziriko emizindaalo nti abantu babe nga bawulira. Baba Namboole nga batugande basibyemu emizindaalo egyabwe egyo emizindaalo egirangira nti bajjayo gundi kati gundi yayingira. Emizindaalo egirangira nti goolo enywedde eggwanga gundi oba ttiimu gundi yeeteebye. Naye ffenna tugenda mu kisaawe bulijjo. Emizindaalo egyo gyatulemye okwesiga nti gisobola okukozesebwa mu njiri ya Mukama waffe. So tebakkiriza kuteekayo mizindaalo wansi gitunule waggulu waakiri bali babe nga bawulira ate wansi tewaliyo muntu n'omu. Ate tuwali kkubo lyonna ly'oyinza kuyitiramu balokoka nti abalokoka baveeyo bajje. So nga ate ffe tetuyingira kisaawe ng'abaagenza okulaba omupiira nti tuyingire tutuule eri waggulu bwe tuvayo tufulumire gye twayingiridde tugende nga tusanyuse nga ttiimu yaffe ewangudde. Ffe tuyingira nga waliwo n'ebirala bingi. Waliwo okutendereza, waliwo okusinza, waliwo okusumululwa. Abantu babeera mu deliverance ey'amaanyi enkuŋŋaana zaffe zonna ennene Mukama atambula mu maanyi mangi ate ku luno kijja kusukka kubanga ekisa kya Mukama kibeera kijja buli nkya. Ezikubire waggulu mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Independence Night yoweri naye Namboole gye tutajja kubeera. So ne batukkiriza okubeera wabweru awo wonna weetooloolirwawo ne batukkiriza okubeerayo naye nga tewali akkirizibwa kutwalayo byakulya. Tewali bino by'ogamba nti kange nengula wali ka capati nga kavudde bweru. Ne batusuubiza nti munda basobola okutunda ebyokulya ebimala ne tuga neera ebyokulya si nsonga tuli mu kisiibo wadde tuba twetaaga. Ne batugamba nedda kantiini zaabwe zijja kubaamu amazzi n'ebisigadde. Ekyo ne tukkiriziganya neera ne tutuuka wabweru nga ne wabweru tewali kye tukomererayo. Towanikayo bintu toteekayo kituuti. So nga ate n'emunda mu Namboole tebaganye tawa za mizindaalo zokka. Naye nekiri ekituuti kyaffe ekiweesa Mukama ekitiibwa okubeera kwaya tekikkirizibwa kuzimbibwayo. So nga n'abaana baffe bano abavubuka abazinira Mukama essaawa 24 God's Army Chosen God's Temple n'abalala nabo tebalina we bayimirira. Kati nga batuwa amagezi nti abaana bano ne kwaya bajja kubeera n'okusaidia paviliyoni. Tuyimirire berenga kwaya y'eddiini bw'ebeera nti bayimirira wamu ne bagobereganaawo akati eyo nga ndaba mbutuufu kirabika tuli mu kuwaliriza. So nga ekituufu kiri nti tetulina point ya kuprovingira muntu yenna. 2016 Namboole twamujjuza nga tebanaba natugaana we basambira ne basigala wabweru. N'olwekyo tetugenda Namboole kweraga oba kulaga muntu nti tusobola okujjuza Namboole. 2017 kyali bwe kityo. 2018 ne batugamba nedda mwetoolole wansi naye temulinnya ku ka green. Ekyo ne tukikola. 2019 mwetoolole wansi naye temulinnya ku ka green. Ne tukikola.
nga tulina we balokokera era nga tulina ne we bafunira deliverance. So Namboole gwe bayita Namboole olw'ekitiibwa kya Katonda n'ekisa kya Katonda ffe gwe tugenzeemu abadde nga mutono ku ekyo Mukama kyatuwadde. Tukubire Mukama engalo ez'amaanyi. Namboole Mukama waffe Yesu Kristo amukubye emirundi gyonna n'amujjuza mu ngeri ewesa erinnya lye ekitiibwa. N'olwekyo ekituufu kiri nti twakitadde naye twasigaziza enkolagana ennungi ne management ya Namboole era ne batugamba nti bwe kiri bakiwedde nga kigiddwako emikono ne bakihanding over nga tekikoma ku mizannyo gyokka. Tuliddamu ne tuteesa ne tulaba tusobola okusimbayo emizindaalo, tusobola okusimbawo ekituuti, abalokooka basobola ofuna we bayita. Bwe kiribanga kiri mu mbeera bwe zityo nga tusobola, then awo tuliddamu ne tuteeka enkuŋŋaana zaffe mu Namboole. Apparently twakitadde naye nga bwe nalangiridde ku Sunday eno ng'ennaku z'omwezi 22 nja kuba mbabuulira kifo ki mwe tunaateeka Independence Night ng'ennaku z'omwezi 4 October. Tusabire eggwanga ate twesabire eri Katonda Mukama akole ebikulu. Sunday eno ngenda kuba busy naye ngenda kubaawo, ngenda kuba nammwe, nja kuba anointinga naye ngenda kubanga nnoonya ngeri ki olukuŋŋaana olwo ku Sunday gye ndeeta amawulire wawe lunaabeera. Naye nga tunoonya twebaze Mukama nti tulina ewaffe ezikubire waggulu mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Waakiri abantu banajjuza ekyalo kino kyonna singa tuba tulemeddwa okufuna ewalala ewagazi okusingako wano, kijja kuba kitegeeza nti ku Sunday nsobola okujja nga nangirira nti tubeere ewaffe. Naye ate era munda mu bwongo obwo teekamu essaala endala nti tuteeka okugula ekifo ekigazi ekanga 2 oba 3 oba 4 oba 5, kubanga zino enkuŋŋaana Mukama ffe ne bwali bampise nga nvudde mu nsi zijja kusigala nga zigenda mu maaso. Naddala enkuŋŋaana 2, Independence Night ne Vision Night, ziteekwa buteekwa kubaawo. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi, zaafuuka kitundu kya bulamu bwaffe. Tuteekwa okusabira independence y'eggwanga lyaffe n'abantu baalyo naffe ffennyini. That Independence Night terivaawo ne bendiba Mukama mpise. Vision Night tewali atamanyi kye kitegeeza. Tuteekwa okulaga Mukama ensonga z'okubeera mu mwaka oguddako. Kye kitabo kyaffe ekibeeramu okwolesebwa, era bangi abalina ekitabo ekyo ng'ebikoleddwa bingi byonna nga babiwa ttiiki. Naawe atannaba kubifuna ogenda kubifuna mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Ezikubire waggulu zinoge mu linnya lya Yesu. N'olwekyo tukiteeke embirowoozo byaffe nti tuteekwa okugulayo ettaka nga likyaliwo, si nsonga tuligula wala. Kubanga era n'abajja ne bajjuza Namboole be tubeerayo bwe tubeera Kololo, nabo si basula Kololo oba Namboole. Tubeeramu n'abava Budaadi, tubeeramu n'abava Manaafa, tuba n'abava Tololo, tuba n'abava Kasese, tuba n'abava Kisolo, Kabaale, Hoima, tuba n'abava Luweero. Kitegeeza nti bwe tuba twafunye era ettaka nga lyaffe, era abantu basobola okuva mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu, abalala ne balinnya n'ennyonyi ne bajja ne tugenda ku ttaka lyaffe, kisoboka. Kubanga kye nalabye ebisaawe eby'okupangisa tetujja bisobola, abantu beeyongera okwagala Katonda. Olumu tusobola okugendayo ne batugamba nedda, muli bangi mujja kukyonoona oba kijja kugwa, ate nga si bwe kiri. So bwe ntunulamu ne ndaba engeri baganda baffe Abakatoliki n'Abangirikani gye beekolera Namugongo waabwe. Tibanoonya Namboole, tibanoonya Kololo, balina Namugongo waabwe. Bwali kati si bwe yali. Bagenze bamulongoosa, bagenze bamutereeza. Kimanyiddwa nti nga 3 Juni bajja gendayo. Kannaffe tusobola okukola ennaku zaffe nga ziri standard, era nga twegulidde ettaka lyaffe ne tulisaaba bulungi ne tutereeza awali emiti ne tugirekamu
ne tuzimbayo toilet singa 100 kubanga tujja kweyongeranga. Katonda gwenmanyi gwendabye gwempeereza eyampita tugenda kweyongeranga, abantu bagenda kulokoka mu linnya lya Mukama Yesu. Olwekyo nga tuteesa okuzimba Pentagoni, ekyo nakyo tubeere nga tukisabira. Olunaku lujja ku ky'omuntu atugambe nti nnyina mayiro y'ettaka mujje, tugikoleko search nga tekuliiko batuuze, tewali agenda tugoba, tugende nga tusabire ennaku zaffe. Kubanga tineebuuza ddala bwe tunaaba tuli mu kuzimba Pentagoni tugenda kusabiranga wa enkuŋŋaana ezo ennene. Bwe twegulira eka zaffe 5 tuyinza n'okugamba nti eka 3 byonna bya parking. Ekiseera kigenda kutuukanga buli ajja mu kusaba kwaffe Katonda yamuwa emmotoka. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi mu linnya erya Mukama Yesu. Ne bw'oba mukadde emmotoka egenda kujja banaakuvuganga. Kubanga bassebo ne bannyabo tewali kigaana kusaba kintu ky'omanyidde ddala nti Mukama akigabanga kikoma ku nsi. Mu ggulu teriyo byakuvuga mmotoka. Buli kye bafunanga bali ku nsi, gwe nga weesiga Katonda agenda kukikuwa mu linnya erya Yesu. So twetaaga okuba n'ebirooto ebigazi, twetaaga okuba n'ebirowoozo ebinene nga tukimanyi nti bwe tugenda ewantu emmotoka zandijjanga ziri 3,000 ezo zifune gye zipaakinga. Bannange twetaaga okusidula ku kukkiriza. Mabega kawe eggwanga lino lyali likayananga buli muntu ali mu kutolotooma naye ng'ate n'ekibakanya tekibeera wano. Ssomero liri eyo Kenya baliyitawo tuli ndowooza nga baafulumizza Sachula. Kuliko ebyokulya, kuliko ebyokunywa, kuliko biki, naye nga bagamba abazadde ti naye abazadde abajjira mu nnyonyi mwe mujja ku parking helicopter ziri eri ku Westmanya ani paaka. Abeeno ne bayoma nga tebabatawanyiza. Bali abagore bali eri Kenya. Ssomero ndowooza baliyitawo tuli. Bayina parking ey'emmotoka ne baba ne parking ey'ennyonyi. Abazadde baleeta abaana mu ngeri etajja kubakwasa jaamu. Era bayina designated area gye babeera. Nawalirizibwa okwongera okunoonyereza ku ssomero eryo. Omwana talyanga abaffe bwe balya ku ssomero. Bakuwerako n'emmenu y'omwana gwe n'olondako n'oga nti ajja kulyanga nkoko buli lunaku. Fiizi zaayo oyinza ogamba babeera mu nsi ndala, naffe tuli mu nsi ndala. Fiizi. Naye ng'omwana kuliko okuwuga, kuliko okusamba akapiira, kuliko okuwummulamu, kuliko amagi, kuliko ebibumba, kuliko enkoko, kuliko emicomo, kuliko buli kintu kyonna. Menu yaabwe ne bw'ogifunamu olunaku lumu oba tokyatoma. Naye nga y'abaana ba ssomero. Kandi nasoomozebwa ne nga ne bannange. Ffe abasaba Mukama naffe era twegatte mu batolotooma. Tusabe Katonda atuviireyo. Ezikubire waggulu mu linnya erya Yesu. Zikubire waggulu, yaniriza ekisa ekyo kikubeereko n'abaana bo. Yaniriza ekisa ekyo kikubeereko n'abaana bo. Yaniriza ekisa ekyo nga tonnava mu nsi naawe olabe nga mwina bwe mupaakinga ennyonyi mu linnya erya Mukama Yesu. Wale bali abazipaakinga si bazadde. Bazadde. Leero ekyo wiiki eno tusabe essaala nnyingi olwa Independence Night. Tusabe essaala nnyingi abantu bafune breakthrough. Ndi mu kusaba n'okusiiba wamu nammwe, naye nze nnyongeramu ensonga zammwe ezange oluusi n'ezeerabira. Kubanga nsaba Katonda buli alina wajje ng'ozaayo abaana, Katonda azzeewo mu wiiki y'emu eno, abaana bazzeeyo, naawe Mukama akuddizeewo, emirimu gyo gireme kuwenyera, emirimu gyo gireme kusikatira, emirimu gyo gireme kwekwata. Katonda akugabirire buli kimu kiddewo mu linnya erya Yesu. Gamba amiina. Imusse emikono egyo tusabire olukuŋŋaana lwaffe.
era ssaba Katonda alubeeremu nga bw'atalubeerangamu. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, tusabira olukuŋŋaana lwa Independence Night. Mukama weerage, Mukama weegulumize, Mukama weegulire ekitiibwa, Mukama olokole ekyatujjeeyo eri Mukama nti tunawe tuyitira abalokoka tubalabeko. Tusaba kaakati nga bwe tuli nti tubeera mu mutima gwo era naawe obeera mu mutima gwaffe, otusobozese Mukama okubanga olukuŋŋaana luyimirira bulungi. Ennaku z'omwezi zeezo 4 Okitoba nga tezikyuse wadde nga venue ekyuse, naye oteeka abantu bo w'onoobawonyeza w'onoobalokolera. Gabirira buli kye twetaaga. Ennaku si nnyingi ate nga tubaddemu expenditures ennyingi, naye Mukama tumanyi ng'obugagga bwonna buli mu mikono gyo, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo. Weegulumize Mukama mu linnya erya Yesu. Yimusa emikono gyo. Naawe nkusabira Katonda akwate ku nsozi eziri mu maaso go. Naawe nkusabira Katonda akutaase mu buli ekibadde kikutaataaganya. Naawe nkusabira Katonda akusumulule mu buli kibadde kikusibye. Naawe nkusabira Katonda asumulule ebibyo byonna ebibadde bisibiddwa. Katonda nga bali omulamero w'ebyamagero, yeegulire ekitiibwa eri buli kinnoomu, kubanga mwe basse kinnoomu bwe twegatta wamu mwe mukola ekkanisa. N'olwekyo nsaba Katonda akolere ekkanisa eno, akolere buli omu buli lwe twegatta, tujjenga buli muntu alina obujulizi. Wiiki eno ekubeere lya mukisa gy'emikono gy'owanise waggulu, Katonda agiteekemu sente ezitegerekeka, Katonda agikwase ku visa gw'agyetaaga, Katonda agikwase capital gw'amwetaaga, Katonda akuwe ripooti ennungi gw'abadde alina ripooti z'amalwaliro ezitali nnungi, Katonda agaziye ensalo zo mu linnya lya Mukama Yesu, era ng'owanise emikono egyo kusabira mu wiiki eno mu linnya lya Mukama Yesu. Gw'abadde teyeetaagisa, gwe babadde batanoonya, bakunoonye, bakwetaage, akugatteeko abantu abalungi, abantu abamalirivu okukwasa ebyabwe nga n'essanyu lye balina kwe kuba nti bakuwadde ku bintu byabwe ebinene. Kibeere bwe kityo gy'oli, Mukama akumpeere mu linnya lya Kristo Yesu Mukama ffe. Gamba nti amiina.